kati ka njogere mu lukonjo nandyogedde mu lukonjo, but many of our journalists here don't understand the language, so gatuli feka ate bangambye nenkuba eyinza okwogera netunya. So tusanyuse nnyo okubalaba mikwano gyange, manyi nti abamu ku mmwe mmanyi Oluganda, naye njagala ne baganda bange batategera nnyo Oluzungu bamanye nti mu bigambo bye njogedde ekisinze kibadde kyakubaaniriza. Tubaaniriza nnyo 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 nnyo. Bano bombaju, njagala okwebaza olwa byonna by'obadde okola, byonna by'oli mukola ne byonna by'ogenda okukola olw'eggwanga lyaffe. Bangi temumanyi ono bombaju, si kubeera nti twasabinga ffena mu paalamenti y'ekkumi, naye mukwano gwange ate muyimbi Nakinku, era tubadde tulikodinga naye n'abayimbi abava e Kasese mu situdiyo yaffe awo Mugeto okumala emyaka egisukka mu ebiri. Naye ku mulundi guno ate ndi musanyufu nnyo nti gwe ne bw'okulembedde musaze wate tukolagane even more closely, si kumanyagana nange nzeka wabula ne famire yonna eya People Power ne National Unity Platform. Tubaaniriza nnyo nnyo nnyo, twongera naffe eddoboozi lyaffe mukungubagira abaganda baffe ab'e Kasese, Museveni be yatemula ng'alagira omutemu we e Lweru. Bangi nnyo ennamba, bangi bagitankana naye nga bwetugayidinze nti mwe ababeerayo mu abala nga basukka mu 150, omwe muli abakyala n'abaana be baayambula engoye zonna ne babasiba akandooya ne babakuba amasasi ne babookyera mu nnyumba ne babatta. Bangi babakwata ne babasiba era bangi bakyali mu kkomera. Nate ekisinga okulaga obujoozi nti Kabaka weeyo Charles Wesley Mumbere akyali mu kkomera takkirizibwa yadde ogenda okulaba ku bantu be. Kati beebyo Obote bye yakola, Museveni n'avumirira Obote naye ate ye Museveni abikoze times 10. Tumanyi nti one day wajja kubeerawo obwenkanya. Tumanyi nti one day byonna byonna bye bakoze abantu b'e Kasese, byonna bye bakoze abantu byaba wano mu Buganda, byonna bye bakoze abantu b'Engulu, byonna bye bakoze bannayuganda bonna bonna bajja kubisasulira one day. Bajja kubisasulira. Nga ono Bosenyonyi bw'agambye, kiyinza okutwala akabanga naye olunaku lujja kukya bajja kubisasulira. Twongera n'okungubagira baganda baffe bye batta mwezi gw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde. Bangi nnyo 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 babatta, ababatta tubamanyi, yalagira babatte tumumanyi n'okuwana ye ne yeewaana, naye one day nakyo kijja kuggwa. Twongera okubanja baganda baffe bangi bye baawamba, bangi bali makomera agatamanyiddwa, bangi tetuddanga mubalabako, bangi batulugunyizibwa ne bamala ne babasuula ekitala ne makomera amalala, ba Oliver Lutaya, ba Machete, ba Kalanzi n'abalala bangi nnyo. Twongera okubabanja era tumanyi nti one day bajja kuvayo kuba tebalina musango. Museveni kyakola kusiba abantu baffe just kutulaga nti asobola okukwata omuntu nga talina musango n'amusiba, si lunaku lumu, si wiiki emu, si mwezi gumu. Baganda baffe ba Nubian, ba Bobianka, ba Edi Mutwe baamalayo emyezi egyasukka omukaaga. Olunaku lwaleero myezi esatu ne Honorable Ssegirinya ne Honorable Ssewanyana bakyabakuumidde mu kkomera. Alowooza tujja beerabira, alowooza kijja kutiisa abantu abalala tyabano babasibye kati babeerabira, tetugenda beerabira ate tetugenda babaako, tujja genda maaso nga tubabanja ate tujja bafuna one day. Njagala n'okwongera eddoboozi yange kusaasira baganda baffe Abasiraamu. Mwe Museveni yabafuula balabe. Museveni agezaako okulaga abantu nti okuba Omusiraamu musango mu Uganda. Ogwo si musango. Okubeera Omusiraamu si musango. In fact, gye mukoma okubonyaabonya Abasiraamu kijja na kuleetera n'abantu abalala okusiraamuka wano mu Uganda. Kubanga si musango, Obusiraamu ddiini ya mirembe. Be batukuzizza, nze kennyini Basiraamu be bankuza. So tewali nsonga yonna yonna lwaki oyina okunafuya abantu olw'eddiini yaabwe.
teri nsonga lwaki olina okubonyaabonya abantu ku lw'eddiini yaabwe baganda baffe abasiraamu yonna gye muli tuyimirira nammwe tufiringa obulumi bwammwe era njagala mmanye nti ensi yonna n'amadiini gonna gayimiridde nammwe era nammwe mujja kufuna obwenkanya one day insha allah njaga kumaliriza ngomo era nziriŋŋana okubaaniriza baganda baffe mwenna naddala bavudde mu NRM mwebale kulaba nti mubadde basibe naye nga temumanyi nakumanya nti muli basibe kyogeddeko awo ne mbajjukiza omukyala omu yali nno omukyala yanunulanga abaddugavu abaali abasibe naye yagamba nti nanunula abaddugavu 10 naye nandinunudde bangi nnyo okusinga kwabo singa baali bamanyi nti baddu kati bangi ku bannaffe tebamanyi nti basireefu tebamanyi nti baddu naye siteepu esooka ey'okununula obwongo bwo kwe kumanya nti n'oli muddu Marcus Garvey yatugamba liberate the minds of men and then you will be able to liberate the bodies of men tosobola kukwenunula mubiri gwo ng'obwongo bwo tobununudde ate okukwenunula osooka kumanya nti oli musibe omanya nti oli musibe siteepu eddako yakwenunula so mwebale kulaba nti mubadde basibe fena tuli basibe aba NRM bokka be batamanyi nti basibe kubanga bwe batomanyi nti oli musibe ojja kuwaana oyo akusibye ojja kuwaana oyo akunyigiriza omuwolereze otuke n'omufiirire ne bw'omanya nti oli musibe eyo step number one so tubaaniriza baganda baffe abavudde mu NRM baganda baffe abavudde mu bibiina ebirala okuli ne FDC tubaaniriza nammwe nnyo naye njagala nkisimbeko essira nti bino ebibiina ebirala byonna byonna ebibaddewo nga bivuganya nakyemalira si balabe baffe abo baganda baffe abo bakomuredi baffe newankubadde mu ranksi z'ebibiina ebyo tubeera n'obukuubagano bwendowooza nti tebutugasa ebiseera ebimu nga buva mu bawagizi n'ebiseera ebirala nga buva mu bakulembeze ab'ebyo ebibiina kyendowooza nti ekyo kyongera kusiba bantu ekimpa essanyu nti abantu betukulembera nga bwetuze tukyogerako bo batusooka yodda mu maaso bo tebali identified na kibiina kyabwe kuba bwe batemula owa FDC bwe batemula owa DP bwe batemula owa NUP fena tuli basibe naye bannayuganda bamanyi nti bo baagala kujjako nakyemalira olw'eddembe n'okweyagala byonke bidde mu Uganda so njagala okittaanya baganda bange nti kituwa essanyu okuba nti mutujoyinize tugenda kukola even much closely together mu kwesikaŋŋana nga famire naye njagala obbajjukiza nti ne gye muvudde si balabe baffe abo mu bibiina ebyo abaagala otwegatako tubaaniriza nnyonnyonnyonnyo mubagambe n'abalala bajje tukolere wamu naye ti n'abo abatatujoyinize kasita basigala nga ba opposition mwana wattu nabo tubaagala era tuli beetegefu okukola nabo bwe baba nga bali honest nga onebomba gyewagambye nga kyeboogera kyebategeeza era nga kyebategeeza kyeboogera tuli beetegefu okukolagana nabo kuba obuzibu bwaffe bwonna bwonna gye nakyemalira newankubadde ekyennaku nakyemalira ate amanyi n'okuyingira ne mu ttiimu za opposition n'atukyankalanya n'atwawulayawula kubanga atenya okulaba nga tukolera wamu njagala obbasaba mufube okukwana ab'ebibiina eby'enjawulo okwana obakolako omukwano so okwana kuli okwa orebonyeko temunfuna bubi orebonyeko yemu ku bannaffe atanawasa so ayagala omutuukako atukirire nzenze kyaliyo at that light moment on the side comrades njagala obbaaniriza okubasaba tukole kyonna kyetusobola tetumanyi buli kimu oba olina amagezi goze nago ebirowoozo byoze nabyo please bring them on the table most of the ideas that remove dictators come from the commonest people bamaama temwetulako women are one of the most powerful forces now we need your ideas because we want to remove the dictator by any legal and constitutional means necessary